Patrick Nkalubo ye yawabira Ssekikubo nga mufunana okubba obululu mu kkooti e Masaka era omulamuzi oyo bwe yali agenda okuwa ensala ye oba okubalako obululu bwa Ssekikubo kuddibwamu oba nedda bannamateeka ba Ssekikubo abaali bakulembeddwamu Caleb Alaka ne bakisimbira ekkuuli bwe batyo ne baddukira mu kkooti etaputa ssemateeka. Wabula bwe baatuuka mu kkooti eno omusango guno gwagobwa okuddayo mu kkooti ey'e Masaka. Oluvannyuma omulamuzi Samuel Manobe mu kkooti y'e Masaka yalagira Ssekikubo azzibwemu mu gazeti oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okumukakasa nti ye mbaka omulonde kyokka era kino bannamateeka be ne bakiwakanya mu kkooti enkulu e Masaka. Olwaleero kkooti enkulu e Masaka esazeewo okwongezaayo okuwulira omusango guno okutuusa nga Maayi 28 omwaka guno. Kino kitegeeza nti Ssekikubo waddembe okugenda mu maaso n'okulayizibwa ng'omubaka w'olw'emyaga mu Paalamenti okugenda okubaawo nga 18 ku lw'okusooka lwa ssabbiiti ejja era wano Ssekikubo w'asinzidde okukunga abawagizi be bamwegatteko ku olwo ng'amaze okulayira. N'olw'emyaga bagenda okulayiza omubaka waabwe ennaku z'omwezi 18 olunaku lujja kuba lwakusatu 9 ez'emisana. Abannalw'emyaga bajje bonna mu maanyi amangi ennyo bajje balayirize omubaka waabwe bino bye babaddemu ebyokuzannya kalata. Akalulu bakawangulira mu bokisi naye tebakawangulira ku mmeeza oba mu kalata nga babadde bazannya chanisi wano. Naye ebyo byonna ebibadde birimbibwa bikomye. Nsaba bannalw'emyaga twegatenga bulijjo tugende mu maaso n'okufuntula kwe tufuntula bulijjo. Kyokka munnamateeka we Nkalubo omukyala Esther Tayebwa bino byonna biwakanyizza nti bamala biseera ng'ayo ky'omusota kubanga bo bakimanyi bulungi nti Taddeo Ssekikubo si ye mubaka w'olw'emyaga omulonde. Waliwo court order kuva mu kkooti ennaku z'omwezi nga 5 May ng'eragira nti bamuti gazeti kubanga baali bamusisaawo baali bamugazeti ez'emukyamu. So court order ekyali emuti gazeti kubanga court order Honorable Ssekikubo gy'ayogerako yali egamba nti gazeti eri ekujjako ekibeeko yajja nga yali yavaawo dda so kibayinza mulayiza nga gazeti egamba nti bamujja mu.